gubo wavo mwagatari konfufu. Munange omulungi ali eruuyi eyo otera okuwulira bannaffe nga bano abaliko obulemu nga bagamba nti obulemu si buteesobola. Kati nno gwe abadde alowooza nti bakyogera bwogezi, olwaleero ogenda kulaba era okakase nti nabo bafungizza okukola buli ekisoboka okwegobako olukokkere olw'obwavu. Ono ye mwami Sempa Livingstone, omutuuze ku kyalo Jjanda mu ggombolola y'e Zirobwe mu disitulikiti y'e Luweero. Omulimu guno ogw'okulima bagukwasaganya ne mukyala we mpozzi era naye ng'alina obulemu mu kwogera. Mu luwummula oba ku nnaku eza wiikenda, n'abaana baabwe bajja ne babayambako ne basikira wamu enkumbi. Bagamba nti okulima kubayambye nnyo okuba n'emmere ebamala ebbanga lyonna, ate nga n'emirundi mingi bafissaawo n'ey'okutunda ne basobola okwefunira ebyetaago ebibabeezaawo mu maka gaabwe. Wabula ng'enjogera bw'eri nti ate gw'ogumutaliira, ne mwami Sempa ogw'okulima agattako ogw'okubajja era agamba nti okuyita mu mirimu egyo gyombiriri, olutalo olw'oggoba obwavu aliko walutuusizza. Okulima n'okubajja kusobola okugoba obwavu, era balima bannange mwenna mwena mukwate ekigambo kyakukola, ojja kulaba ng'owona obwavu. Kati kyefunye mu kulima n'okubajja kuliko okuweerera abaana n'okubajjanjaba, nsobodde okwezimbira ennyumba nimba mu nnyumba ey'essubi aye n'ekibanja kyennyininnyini, era kivudde mu ki? Mu kukola. Kubanga singa saakola saalifunye ekibanja kino ekiriko zi ekyapa. Mwami Sempa agamba nti omulimu gwe guno ogw'okubajja ayagala okugwongeramu amaanyi, atandika okukozesa ne ku byuma eby'omulembe ebikekkereza amaanyi, so nga ate byanguya n'okunyiriza omulimu olunna asobole okuweereza bakasitoma be mu bwangu, so nga ate ebyuma bijja na kumusobozesa okumalayo obukodyo bwe bwonna n'ebyo bye yasoma mu by'obubazzi. Wali mulimu gwe simanyi mu kubajja, akibe ekitanda nkibajja, ebe enkasi nkibajja, akibe kinu nkibajja, n'engoma nkibajja, ate n'enjireeta. Ndowooza kati okaanya ne mwami Sempa bw'akugamba nti obulema si buteesobola, kubanga okusinziira ku byatulaze olutalo olw'okulwanyisa obwavu alukutte kannabwala. Kati awo w'atuuse bw'afuna amukwatizaako n'okutuukiriza ekirooto kye eky'okutumbula omulimu gwe ogw'okubajja mu bbanga eritali lyewala, ekyamazima obwavu ajja kubanga abukubye oluku mu mutwe. Guba obwavu mwagataliiko nfuufu.